n'abalala ze balina. Kiba kitegeeza therefore nti syllabus alone can no longer market a school. Tulina okufuna ebintu nga byaffe ng'omuzadde wajja kumusafirina yawe alaba enjawulo. Where is our uniqueness? I want to tell you, schools are made by differences, not similarities. Business yonna ekigikola si byefeenaganya business endala, wabula enjawulo yaayo. What is your difference? Sente z'amasomero ga primary, they are equivalent to the service. The money charged in secondary schools is equivalent to the service you offer. Bw'okimanyi nti kyemukola kyennyini waliyo omuntu ng'akyagingira $100,000, $3,700,000. Ate omusomesa abeerawo ng'agamba nti ekimuganya okuleeta abaana fees zikyali waggulu nnyo. Money, the price is no longer a problem in Uganda and in the world today. The challenge is the service. Service kijowa. Price is no longer a problem. No. Sheikh Mukampala tell you from Kakadwisi Kampala Sato. Price is no longer a problem to any business now. The problem is about what I provide. Singa abantu bakimanya nti amasomero ge baba batudde eba business, amasomero gasobola okukula. Naye abantu bakwata ne bakuteeka mu institution ng'eri worth $3 billion. Naye nga kugamba omanyi nti otuddewo kubanga olina okubeerawo. That's wrong. Obeera mu kifo kubanga okigwanidde. Are you the best for your job? Because success in this world lies in being the best that you can be. Are you the best in your work? Even if you are the Sushaina, be the best. Money will come. Ekiremesa abasomesa okufuna sente, abasomesa babeera mediocres. Omusajja abeera awo nga ye bw'ava mu SST talina kirala kye bamulabamu, bakama abe abagasa mu ngeri eki. You can't get money. You must be valuable. People pay for value, not volume. We don't pay for value. We don't pay for your volume. We pay for your value. They are all beginning with the letter V, but totally different. You see, I always tell people that it is not the size of the dog that matters in the dog's fight, but the size of the fight from the dog. Obunene bw'embwa si kikulu mu lulwana lw'embwa, naye obunene bw'olulwana oluva mu mbwa. Value vis-a-vis volume. Value. You must be valuable if you are to get money. You must be unique if you are to get money. Uniqueness is what makes institutions. Tulina okutuula mu staff meeting ng'ekitutuuzizza kunoonya butya bwe tunaabeera unique. Nga theme y'olunaku uniqueness. Twedefining ate tukibeereko. Kubanga bw'otunuulira documents z'amasomero, bw'otunuulira vision to create a self-reliant child. Wonderful. Omuntu n'atunuulira just line eyo yokka n'akola half of it, abaana bajjula wano. Who is a self-reliant child?
self-reliant. What is our mission? Who knows the mission of this school? What is our mission? What is our vision? Kubanga okola otyewa nga tomanyi walaga. What is the mission of this school? Huh? You see people facing it down, implying that they are shy. What is our vision? What is our mission? Because for us to move our school, we must know where it is going, when will it get there, and how will it get there. Tusomesa busomesa. Oba tulina ebirubiru. Omwana wa musafirina ayawulwa atya ku mwana wa walala. Bwe babeera nga bakudde waka, omuzadde alina kyalaba ekyenjawulo mu mwana waffe. If you don't answer that, you don't create a school. Mulimu ebintu nga tubisobola. Ate si akaana kava wano nga kamanyi okubuuza. Small things. Nga ko dadi buli wakadropinga kafukamira ne kamwebaza ng'owe walala takikola oyajja kumanya nti kitegeeza ku musafirina balina enjawulo. Ebintu byemulaba ng'ebitono bikulu nnyo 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 eri abazadde. Head teacher ali mu public relations biwa ofuna obudde n'oweereza message eyebaza abazadde okuwa abaana. Diwo obebaza noga nti kakati ettaamu etandise nomala nomanya nti 2 weeks ziweddeyo bazze nobaga bannange bazadde baffe abalungi mwebale tuwa abaana. But do you know what that means? How many schools do it? Small things mean big in business, especially schools. You must appreciate. Don't take parents for granted because they have options. Naye ddala nomala ettaamu namba nga teweebaziza abazadde bakuwa mwana. What does it cost? Just right. Festive season yawedde. Wakeba wishing the new year. You know, small things. Kuba nagambye it is business. Customer care is everything in a school. Bw'omanya nti abasinga basiraamu Idi etuuse baweereze. Send a message. There they will feel you appreciate them. Naye gwe message gy'oweerezayo ka please school fees. Where is the customer care here? Time, clear the fees. The message you can divide. Why do you take parents for granted? Let us be customer care oriented. Because the best marketing strategy of a school is a satisfied child and parent. The best marketing strategy of any school, I repeat, is a satisfied parent and child. Toyina nagenda ku TV olanga ki? Gwe kola bukozi abaana basiime n'abazadde basiime kujja kulaba. Naye okakasa abazadde basiima kyemukola. Nze si-advising omuntu okutwala advert ku TV. Tutereeze enkola bajja kujja. Bassebo ne bannyamu bwe twakulira waliwo essomero baali baliyita Namasaka. Mukulu wange ali wange. Bakitaffe ssente baali tebaziina. Naye banoonyanga ssente okutwala bakulu baffe Namasaka. Naye gwe omanyi Namasaka li gyeri. Kamuli eyo wala. But I want to tell you, all parents would drive cars to Namasaka. Naye wane wakiso. Wano. Distance is not a problem in this school. Totugamba nganti liri wala. This school is not far. The view is just enough.
abazadde banoonya njawulo wakati wa Musafiriina n'abalala. Full stop. Enjawulo eri mu ki? Musafiriina yani omwana wa Musafiriina biki ebimwawula ku balala? Full stop. Amasomero gekolera differences zaago ate ne gazimenti eno. Teberezanga abaana b'essomero bonna bwe batuuka abazadde olubatuusa bafukamira ne babebaza. Just that. Tetujja concentrating on non-academics. Schools are total. It's a total life. Kubanga wetutatunulira ebintu bino in the totality, we shall produce sheikh. Basheikh banga ba theology basomesa abaana nga bamasheikh naye nga bamasheikh ate nga babbi. Kubanga waliwo ekintu ekyambuka last year ku senior 6 Rivers party y'abaana b'ekitende nayita Sheikh Farouk Senejja n'alabako abaana ab'ekitende abo. Why must I talk about that school? Sinti nkozeeyo ne nnyina kye nayiga nti ekisooka waliwo abaana 6. Admission letter yaawo ya 200. Senior 1 bayingiza abaana 10. I wanted to show you something. When I leetawo Sheikh Farouk Senejja asomereddwa abaana kitende ina abaana abasiraamu 6 kubaana nga 6 inako abaana 6. Bwe twamala eddwa nagamba abalenzi boys sit down, girls stand and go. Abaana bonna ne batuula. Sheikh Farouk n'agamba nti abaana abali mu ssomero ery'Abakatoliki nga tebategeera obusiraamu okusinga abaana abaffe abasiraamu. Nanga nti okimanyi nti omwana sigenda moza kugiraali omanyi gano ge masomero gaffe. Ne mugamba lwaki? Nanga nti omwana yakomyewo waka nga mu kesi temuliimu kintu. Naye ng'abaana bano bamasheikh eddiini bagimanyi. Kyenkugambye nti ne mu theology omwana olina omu appreciatingisa ekintu ky'omusomesesa. Abaana tubalage nti siringi 10 z'ofunye nga ntuufu zisinga miliyoni gy'obbye. Abazadde nga balabe ekintu ekyenjawulo mu mwana wa Musafiriina. Honesty. At least tubeere nga abantu bakumanyi nti abaana b'essomero lyaffe bakwata obudde bali honesty basiima. We cannot teach those values if we don't have them. You as a teacher, are you honest? You want to be paid a full month, but are you sure you have worked a full month? Are you honest? Are you aware teachers can come to school and they are not teaching? They enter class and they are not teaching? Because there is a very big difference between being around and being present. Totally. Are you always present or you are just around? What did you do when you are at school? Tulina okutuula ng'olutuulo olututuuzizza ku defininga mwana wa Musafiriina anaabeera atya. We must create a culture in the school. Abazadde nga bw'atuuka bw'ati amanya kye tuyimiriddewo.
HM, we must have a school with a talking compound. Primary schools are talking compound institutions. Omuntu alina okutuuka mu ssomero n'amanya what the school stands for. Those values must be pinned everywhere. The mission and vision must be known by everybody. Don't carry the vision in your heart. No. Buli omu alina okumanya ebiruubirira by'essomero lino. We are here because we qualify to be here. Abantu bonna ttiimu yonna okutwala institution maaso erina okuba nga yekkiririzaamu, erina okuba nga ekkiririza mu bakulembeze baayo. You must lift that lady up. Because the moment that lady will fail, all of you have failed. Abantu babeera awo abali wansi nga basikasika omukulembeze ne batamanya nti bwagwa nabo. Ono bw'ayimuka mwenna mujja kuyimuka, bw'anaagwa mwenna mujja kugwa. You have a duty to keep her up there. Because the moment she will be dragged down, ajja kugwa nammwe. Bwe banaleeta head teacher omulala mu ssomero eribadde likola, amanyi baabadde akola nabo, mwenna mujja kuvaawo. Kye nabagambye nti tebinkwatako abakwatako. Essomero bwe lituuse omukulembeze waalyo n'abasomesa balina okutuuka. Shekisi bwe tiri, tulina gye twakirabye. Essomero head teacher bwe mulema mu supportinga n'avaayo n'agwa ku ttaka mugwa naye. Kubanga bwe baleeta head teacher naye mu bwongo abamanyi balina okujja nabo. N'olwekyo obuvunaanyizibwa bwammwe okukakasa nti omukyalo n'asigala mu ntebe. Kubanga bw'anaagivaamu mwenna mujja kufiirwa emirimu. We must lift her because when she falls, we all crumble. Obedda amalaba mwenna mutunuulidde, madamu biwulire, bassebo ne bannyamu. Madamu bw'anaagwa mwenna mujja kugwa. Kyangu omusomesa head teacher bw'atuuka mu ssomero kikubuulira abasomesa balina okukyuka. Kubanga abalina b'amanyi bajja nabo. Abatandisi b'ekifo kino emirimu baagibawa. Naye okugikuuma buvunaanyizibwa bwammwe. Those that started this institution gave you the job, but keeping it is entirely yours. Workers in any institution must always listen. Ekigaana institutions okukula abasomesa tebawuliriza. There is a reason why God created us with 2 ears and 1 mouth. To listen as twice as we talk, but teachers are talkers. They don't want to listen. They think they know it all. They think they are everything. Please, you don't know it all. Learn to listen. Learn to listen. Learn to respect one another. This world is enough for all of us. Walufena wakumara. Musafirina is enough for all of you and other people. Don't fail your friend just because you think when he's here, you can't get what you must get. No. I have said workers in any institution determine how much they get through their performance. Bwembanga mwina abaana 12 mu district eya Wakiso ekyasinza abantu sente zonna zemufuna zibagwanira.
nze njagala leero mumpite muge nti ebigambo batugamba ssebe essomero tulikoze tulina abaana 10,000 naye abasajja obusente batuwa butono. Because school is business. The point of loss and profit comes in. Omuntu alina bannannyini essomero balinanga okutunula abasomesa bantu basasula ssente bweziti tufunamu mmeka. Kubanga bw'osasula abasomesa ssente ezitenkanankana ezitali equivalent na kiki bakuleetera ogwa. Essomero tebalikola nga ssente ziva bweru ezisasula abasomesa kasita litandika bepa ssente zaalyo zirina kuva mu ssomero. You must make the money you want to be given. Class teacher, P2, how many kids do you have for you to qualify for big salary? Kubanga mumusalawo how much you get. You determine, you decide. Because it is dependent on the numbers. There is a very big reason why God put our eyes in front, facing in front, meaning that it is more important to look ahead than behind. Tulina okubanga tutunuulira essomero lino mu biseera ebijja. Don't look at this school now. Don't just look at this school the way it is now. Litunuulire okusinziira ku ntandikwa yaalyo ng'olaba liragawa. Totunuulira sitaani takema n'otunuulira essomero lino nga bwe liri kati. You lose a big point. You must think of this school in the future 5 years. Everybody seated here must think of this school in the next 5 years. Inshallah. Kubanga bwe litaakyuke temujja kufuna. Ekyo nkiddamu. Singa essomero lino terikyuka in terms of numbers temujja kufunamu namu abalirimu abasomesa. Tulina okutuula meeting ng'ekigituuzizza bassebo ne bannyabo si kutunuulira musaala kyokka wabula nga titunuulidde tufunye tutya abaana. Kati meeting eyo bw'eba nga tennabeerawo ng'oluwummula luweddewo waliwo ekyamu. Buli kiseera buli kintu mu nsi muno kibeera ne season. Kati season ebaddeko ebadde yakumaketinga bassebo ne bannyabo tusuubira abaana bameka. Those tusuubira abaana bameka. Kubanga ekitera okuleeta ebizibu mu masomero be basomesa okutuula ng'okuukulu nga badisikasinga salary naye nga tebadisikasinga butya salary bweyinkulizinga. It is not enough for you to sit in cocoons when you are complaining about a bigger salary. Me, I think what is proper is to think, how must we increase our salary, full stop. Ekiseera kigenda kutuuka ng'omuntu asasulwa ekyo kyakola. Ng'osasulira ekyo kyokola nga class teacher alina abaana 2 teyekanyankanya n'oyo alina abaana 3. Of course, there are basically 3 kinds of workers in any institution. Those that make things happen, ye category number 1. Abantu nga bo essomero kweyimirirako ebintu okubeerawo. There are 3 kinds of workers. Those who make things happen, category number 2. Those who see things happen. Wow. Wow. Compound engineer.
waliwo abo abalaba ebikoleddwa. Those who watch things happen. Thirdly and most deadly group, those who don't know what is happening. Mulimu abantu nze sibitegeera, ebiri mu Ssabbiiti nze sikyabitegeera, kati omanyi oyo ali mu kifo kyange. You must be among those who make things happen. Those who make things happen, those who watch things happen, and those who don't know what is happening. Kati gwe olina okugambanga kati gwe kibeeri gwe kugamba naye mu butuufu ku kye boogedde nze ndi wasooka. Era siyinza kibuuzo kinziremu ansa gwe gyeddemu nti oba ndiwa. Oliwa gwe bwe weekuba mu tooki wawoole oli mu kisooka, ekyo kirungi nnyo, mwekubireko mu ngalo kubanga oli mu kisooka. Badirekita bassebo abasomesa beewaddeko obujulizi nti bagenda kukola ebintu, kubanga batugambye mu lwatu nga mulaba nti bagenda kuteekawo ebintu. Ate ekyo naffe kyetwagala. Madam Administrator, omulimu gugenda kuba mwangu. Very good. Yes. From today things must change. Because for change to come, we must change. Enkyukakyuka okujja ewantu buba bulina okukyuka. Enkola bw'ekyuka n'ebikolwa bikyuka. Kasita enkola ekyuka n'ebikolwa bikyuka. Naye ng'ekikulu ennyo endowooza yaffe erina okukyuka. Because when our thinking changes, what we think also changes. When we change the way we look at things, the things we look at also change. When we change the way we look at things, the things we look at also change. Olina okukyuka endowooza yo. Gwe bw'ona atunuulira essomero lino ng'eribi, era ojja kulaba nga libi. Bw'ona alitunuulira nga ddungi, Katonda ajja ddikulaga nga ddungi. We must change our attitude. Nze research gyenkoze endaga nti ekisinga okulemesa amasomero okugenda mu maaso oba companies eba ndowooza y'abakozi. Endowooza y'abakozi kintu kikulu nnyo. Abakozi abawangula balowooza kuwangula. The workers who win think about winning. If you think you cannot make it, you are right. But if you think you can make it, you are also right. Bw'olowooza nti tosobola, oli mutuufu tosobola. Naye bw'oba olowooza nti osobola, obutuufu osobolera ddala. Katonda atuwa ebyo bye tukkiriza nti tubisobola. Nze nsuubira era nkakasa ffe bantu abatuufu okutwala essomero lino mu maaso. Ffe batuufu. Ate omukisa bagutuwadde naye gujja tuvaako. Omukisa tuguweereddwa naye gujja tuvaako. So tulwane tusobola okufuula wano ekifo ekyenjawulo. Kubanga oledde obutundutundu okubadde kusinga obuzibu bakama bamwe bakoledde. Gwomanyi kitegeeza okusomesa mu ssomero lya primary ebifaanana obwo.
Parents are now looking for quality. Naye abasajja babakoledde ekifo kirambudde n'enzikiriza mashallah. Kifo kirungi. N'abakirimu muli balungi balaba. Kati bizaaletu ze zirina okuba ennungi. Omuntu abantu bonna basobola okuba boogeranga mu ssomero lino mu Kampala. Kubanga si wala. Wano si wala. Ate bataddeko boarding section. Kati bw'omanya vision yawo okolera kikuwa enkola. Why do you think people have put a boarding section? Because they want a school that can attract people in the whole of Uganda. Are you sure they are doing what the managers are thinking? Bw'olwola kati gwe lowooza lwaki bataddeko boarding section. Boarding section ogamba basuubira okufuna abaana bawano. In other words, but directors bamwe kyebategezaako ekisulo, they want to build a school of national character. Kubanga buli ssomero w'olikolera ab'ekitundu oba togenda kufunamu. Ab'ekitundu baba n'ebizibu ebyabwe. Tokolanga bizinesi ng'otuulidde abanyeetolodde. No. What shows that these people have not made a business basing on what they are seeing around the boarding section. Omanyi buli kaseera wenga omusomesa ali mu ssomero olina okumanya lwaki abasajja bano bazimbye boarding section. Okuzimba boarding section kitegeeza ebintu nga bisatu. Nti ekisooka baagala essomero lya national character. Nti ekyokubiri nti bakirabye nti mu D section maybe muli full. Kati ekisolo tekisobola kujjula okujjawo ng'abadde bajjula. So tunoonye abaana. Wano tuba tulina abakozi 2. Buli omu n'aleeta abaana 5. That can be enough bonus. Era tusobola okutuula nyiga nti bakama baffe okuva mu meeting eri twagamba twakizuula nti namba weikurizinga sente zaffe zijja kukurizinga. Twekozeemu omulimo tuleesa abaana 3. Bwe bataabongeze deni kuba nabo era njogera bawulira. And they know that for them to pay you well, they must get the money from here. Nowhere else. Sente zirina okubasasula zirina kuva wano. Ekyo munaakiyiga mujja kukola omulimo obulungi kubanga musobola. Abasajja bano bamanyi bazibu tebayinza kubanga baleese takataka. Mwe bagwanidde okuba wano. Bano basajja bazibu bamanyi bonna bateeka okubanga babeetooloola ne balaba nga mumugwanidde. Bw'otaakola ekibasaanidde munaaba mubaswazizza. Nze I see ability written all over you, but you don't believe that you can do it. For success to come, you must think you can succeed. Tulina okwekkiririzaamu. Tulina okulemerako. We must stick like a tick. Abawanguzi tebakoowa, tulemereko. We must persist. Because we know that quitters never win and winners never quit. If you want to win, you must never quit. Quitters never win and winners never quit. Tulina kulemerako. Okuva leero tukyuse tulabe nga tukyuse wantu wano. Naffe tujja kukyuka mu nsawo zaffe. Bwe wataakyuka in terms of numbers, mu nsawo zaffe temujja kuba kintu kitegeerekeka. Tugambye ffe tulina okusalawo sente mmeka ze tufuna nga tuditamininga abaana abajja mu ssomero. Essomero ery'abaana 1,000 erisasula kye kimu n'ery'abaana 120. Tunkiddamu nnyo. Because that's not business. Ate nga twagambye buli mwona atunula essomero lino nga business mujja ddifunamu namwe abakolamu.
So generally, I know there is much that I can say. Naye ekisinga obukulu, knowledge is only power when you use it. Amagezi gaba ga mugaso ng'ojja gakozesa. Knowledge is only power. Knowledge is only powerful when it is used. Learn to apply the knowledge you have. Dear directors, dear teachers, I must thank everybody now that I've come to the very beginning of my game. I thank you very much.